Yes, tubebaza abalungi abali ku Eye Uganda. Nga nkomyewo n'omukulu Devi. This time it's been a while. It's really been a while. Nenga tulina ebingi bye twagala discussingako chap tugenda katukola ki? Atugenda maaso. Ebintu bingi byappening e Uganda, ebintu bingi byappening mu Dubai. Pressure mu Dubai ya amaanyi. Naye so tujja kuba tugezaako bega wano tubege wano tubere kubanga tutambuza kubeeko nga tutambuza information ate okugituusa ku bannayuganda bannaffe abatulabira wano abatulabira Dubai, Saudi, Qatar ne around the world. Tubaga nnyo nno njagala okubanga mukimanyi ekyo naffe tugezaako nnyo okubanga tukola ki tubawa information eri legit ate ngeri eriko background omulungi ate ng'ennoonyesa erikulako. Twaga nnyo okuyita information eri half baked. Twaga nnyo tuleete ekintu nga kikola ki yes nga kirina omulamwa. Tulinawo kati ka session nga tunabatandika bajaga n'empisamu obubuuzi obutonotono buli stinge ate era buli sensitive bukwatagana Kampala politics n'ebintu byaki n'ebintu ebitambula mu ggwanga right now kuba tugezaako nnyo okubanga twekumira ku mulamwa. Yes, tuba updatinga Dubai ate nga tuba updatinga n'ewaka yennyini ate nga mugamba ate abasajja batuwaaki kasavu kanyama. Esi agamba ati adefiyi wale kubanga kukomera olunaku lwaleero gyendi nkyassa mu Luganda bagamba nkwegezi kyankubira enduulu. Tukyakitambuza mpola wano ku Dubai mu ddungu wano kyetuli tubaayo emirimu tugikwasanya n'amaanyi. olowooza ku vacation? Nja kwebaza mwenna batulaba aba Dubai Eye Uganda mwenna banga libadde gwanvu nga tetuwuliziganya sirabika ku mpewo ng'era omuntu abeerawo ebikwatakwatamu n'otaba obudde ogatta kino nakiri naye nga mbebaza nnyo kubanga mukyekuumiddeko badde mbadde sibeerako naye nga mbadde mbalaba pulogulaamu zigenda mu maaso. Abantu baffe abamu abaweereza baffe abamu nkutu management ebadde ekikolako nereeta abantu ab'enjawulo ne boogera ku bintu by'enjawulo ne badisikasinga ku bintu by'enjawulo n'emikutu emirala gye tugatta nagyo gye tufaanaganya nagyo emirimu nga tukikwasaganya mpola. N'olwekyo nkyebaza nnyo abatulaba wano e Dubai, ebweru bwa Dubai, Abu Dhabi, United Saudi Arabia, Qatar, kwetoloola wonna bwe tutuuka amayengo gaffe gye gatuuka ne gye mutulabira. Tubeebaza nnyo mwongere okulikinga kusubscribinga okukonamu mukaddaawo kiba kitukolera nnyo kiba kitwongera nnyo amaanyi. Yes, nga tuvuddeko abantu babuliro ddadde vacation egiruuza muganda wange vacation ewaka wano 5 hours mandi waka mbandi Kampala tobabulidde babere nga basuubira emitego nenkya njikuma musigamba kunsabira nti ate bajja kungamba wofuluma todda tuli mu nsi gye bakwatakwata abantu saawa zino ng'abantu abasinga bali mu kutya gye bakwata abantu oba tolina byawogerako oba nga toli mu kubanga buli nsi erina amateeka, buli nsi erina protocols zetambulirako. Ekyokwata abantu e Dubai, there is a reason lwaki kikolebwa era lwaki kikolebwa bwe kiti. Government kyetajja kuvaayo in public ekyogereko. Nja kuwako example wenkolera company gyenkoleramu ya musajja w'amaanyi alina position y'amaanyi mu government ya Dubai naye abaana benkola nabo like abakola night job bazeeyo ewaka ku apartment kwe basula poliisi yabaddewo. So wobanga oli wano mu Dubai oli mu mateeka oli mu bulambulukufu babalese oba oli okay poliisi tejja kujja okukwata babagambye muvaawa tuva ku mulimu ki ekiraga nti ova ku mulimu oba oli mu kampani bwekijja okolera ne balagayo ID ne bagiteeka mu kyuma
ne bacekinga ng'esoma nti is invalid weri ne bagamba mugende ne bagenda ne today bwe mbadde munyinyuka nze nga obudde bwange obwokola buweddeko mbaleseewo ku mulimu nga bamu. So abantu bafekinga na ID. Kiri yes ID abaana abamu bazikansolinga then nagifunirako omulimu. It's happening here in Dubai. Kitegera neba nga oli yagikansolinga but ne bimukwata obimanyi ebye Dubai mazeewo ebbanga naye nga naafuna ekiruma nga beetaaga ID naye nga ate teyateekamu talina visa n'akolera ku ID ng'eri cancel eri expired. Kitegera nga teri mu system. So ekyo kibeerawo. N'ekintu ekirala mu Dubai ebya visa sibimanyi nnyo naye kyemmanyi teri freelancer visa gyemwongerako. Kitegera gwe wabikolamu obimanyi. Have more details. Actually tufuna employment visa abaana gye bafuna. Why kati abamu recent nina chali wange yabadde side za Buhaire nabo era babamiza yesterday saakoze nabadde tambula mu ngambulamu but balina be bakutte because balina freelancer yakatambulako emyezi ebiri. Lwaki bamukutte bamaze ne bamuta naye nga ekyamutwaziza kuli ku side headquarters omunoonyerezaako isse nti bamubuuzizza ID eyo ID lwakuba mbadde sigirinaawe yange nandikulaze kubeerako aka occupation gwe mulimo gw'okola okola ki mu Dubai. Basinga balina ID nga tebamanyi. Okitegera nti oli agenda n'afuna gye muyita freelancer, it is an employment. Kuliko company sponsored eyo company yakusponsoringa yateekayo eri documents zo be bakama abo. Ensonga lwaki bakubuuza kanako kuba kusasulira. Okitegera payslip gyeba nkulu nnyo. Kakati oli bamubuuzizza okolera company ki fine ye yagyekolera yiye oyinza okuba ne ID n'okola n'ofuna mulimu mu company. Kati ofuna omulimu mu company endala ye yayogedde mu company kyokka nga ebisoma ku ID bisoma kirala bisoma company eri yamukolera visa occupation okola mulimu ki ayogera mulimu mulala ku kadi kuliko mulimu mulala. Okay, yateeka ku kangeze for example otadde ku ID sales keeping in mind yo ne woba nga ofunye omulimu omulala oba we barrister then police wekusanga yogere ebiri ku kadi ku ID okola ki ndi gundi ndi barrister kye wateekako ndi waiter ndi sales oli wana atunula ku ID oba n'agiteekamu n'esoma yesiize barrister n'asoma company gy'oyogedde nti okay ndi mu company bweti erina license erina license kuba already tebasobola fulumya visa nga company terina license. Okitegera we bagisoma nti okay oyogedde company bweti police terina kyegenda kuba ejagamba okay. Then n'ekintu ekirala nti abantu abamu abeera ne ID n'akola ebikolobero wano we have cameras government erina cameras kati ojja kubanga olina obusangosango naawe botasobola mugira nina kuba waliwo enguudo eziri so sensitive nga kuliko cameras bazirondoola nga azilonga zinoowoba ne ID bano ba driver be basinga obitegeera mu Dubai mweziri. So kati ojja kubaayo n'obusango nga naawe tobumanyi bajja kukwata. Some of them bafunye nnyo okusomoozebwawo nga bafuna police clearance. Ngemisanga ina mingi. Then alinamu obumulumulu obwo nerwawo direyinga nga alina kugenda kuki police akiriyalinge bamusatisfying nti kiri okay. So that's what happening now. Naye nga pressure ya amaanyi pressure weri abana naye nga kyonna gye kiri kijja kugwa bajja kiyitamu kijja kutambula. Yes, nga tuvuddeko awo njagala muzzeeko kubuuza bye Namuganda ebiri sensitive. Simanyi oba ali set.